يا حبيب الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كون جافو من نابت لكم أوليكم كتب نغاقاد كتب يفين نغانزي نسو سي نغابل جيروك ولا مسانة جرامسو يتسنجي برامسو بيوننا kubanga echa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salamu eyo mukimanyi bulungi mulimu ebintu bisatu: mulimu kwagaliza emirembe n'emikisa n'okusaasira byonna fenna bitwettanira. Kyovola banti kituba tugamba nti yesinga ebiramuso byonna, kubanga ebyo ebintu ebisatu fenna ng'abantu fena tubyetaaga. Olwaleero mukkirize omulamwa gwaffe nga bwe mugulabaawo ku lutimbe, gugamba nti entanda eri baganda baffe oba entanda eri abagenda okukola hijja. Tumanyi bulungi eriyo baganda baffe ne banyinaffe Allah byasobozesezza okulaba nga batekateeka kugenda mu lugendo olutukuvu olw'e Makka. Naye entanda yeetaagisa, kyobulaba nti basoma, basomesa bahaji, ezo nantanda. Naye entanda tezikoma, kiringa omwana oba agenda okufumbirwa oba omukulembeze, buli muntu amuwa entanda. Kiringa oli bamuwa entanda. Nolwekyo entanda tekoma, tukyayongera okubasibirira entanda baganda baffe ne banyinaffe. So oluusi naawe ne bwoba togenda Makka obanga wagendayo, naawe oluusi entanda eno oluusi naawe erebe kuyamba ebiseera ebisinga obungi. Nolwekyo awalan nuhanniu tahani atali ijabati dawati Ibrahima alayhi salatu wassalamu, qala ta'ala waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Al-aya liyashhadu manafi'a lahum. Al-aya Surat al-Hajj al-aya asabiati wa 20 wa 28. Kusoka kwa byonna, njagala banyinaze baganda bange bakadde baffe Allah basobozesezza abateekateeka okugenda mu lugendo tukuvu olw'e Makka, kusooka okubayozaayoza. Kimanga kyengera kinene, bangi sente olusi bazirina, abamu bane sente bazirina, naye ng'abyahijja ate Allah tannaba kubibagondeza, bakyali mu bino na biri. Nolwekyo okugenda e Makka si sente zokka, eriyo abaziina ate ng'enniya tagirina. Nolwekyo Allah abanga akuwadde enniya egenda e Makka, oba etwala omuntu e Makka oba mukyala oba muzadde oba ani oba mukwano gw'obaseekawo, ate era nosiba n'okumutwala oba nasiba n'okufuna sente ezimutwala oba ezikutwala, ekyo kyengera ky'amaanyi. Kubanga oba oyanukudde okwewola kwa jjajja waffe, jjajja wabakkiriza Ibrahim, Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mu suratul Hajj eno aya ya 27 n'eya 28 Allah yamulagira naga nti waadhin fi nnasi bilhajji, langirira kwewola abantu bajje bakole hijja. Ekyafa ekiwanvu. Nolwekyo okwo oyanukudde, oli omu ku baanukudde okukoowola kwa Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalaamu, kakati gwe bwoba nga tugenda Makka, nga tuyagala kugenda Makka, kakati olwo oliyanukula ddi okukoowola kwa Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalaamu? Gwe tumanyi obulungi nti ne mu madiini amalala nti jjajja w'abakkiriza, jjajja w'abakkiriza yakoola abantu bagende e Makka, yakoola abakkiriza bagende e Makka, balambule ennyumba eyo ey'emizizo Kaaba eri e Makka, n'okukola emikolo emitongole egikolebwayo. Mukitubozayoza mu ngeri enjawulo, taziyata ala man tahawana anil hajji an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man malaka zadan
والراحله تبلغه الى بيت الله ولم يحج فلا عليه ان يموت يهوديا او نصرانيا او تلميذي الى نكبغيزا ngatifunatuka kuntanda nkubagiza nokusasira abantu abatekedwa gende makka abalina obusobozi obugende emakka naye nga bakyali bagayaavu mbakubagiza obusobozi obulina sente weziri n'amaanyi wegali naye gwe tonafuna niya owoza bizinensi zino bizinensi yange eno omanyi nzibu nze njimanyi bwe nvaawo ejja kudobonkana bw'olifa olikola otya obutadobonkana n'olwekyo abeebuzaabuza mu ngeri ng'enjawulo mwe tubakubagiza mufiirwa kinene kubanga Sayyidina Ali radiallahu anhu yayogera ebigambo nga bijja ku mubaka omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallama yagamba nti omuntu alina obusobozi obusobola okufuna entanda oba omukandala amakulu zesente ezikozesebwa muhijja ezikuyamba okukozesa muhijja n'entambula nga asobola okugenda makka n'otagenda Sayyidina omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallama nti oyo ne bwafanga muyudaaya aba agwanidde Allahu akbar ne bwafanga mukristaayo aba agwanidde kubanga ogwa obusobozi obulina ate oganye okugenda emakka buli mwaka ga njagenda kujja munsabire muteke mudduwa bakutadde mudduwa nenga edduwa bakuteekamu nenga obusobozi obulina naye mbaka yagamba nti gwenewofa eri mukitabo kya Tirmidhi gwenewofa ngaoli muyudaaya amakulu nti osaanidde kubanga nooja busiraamu tobutegeera buzito bwabwo tutegeera ki buzito bwa makka tutegeera na birungi biri makka nekyo omulamwa gwaffe guli nti entanda esooka azadul awal entanda esooka gyenjagala okusibirira baganda baffe ne banyinaffe abagenda emakka al awal an yukhlisu amalahu ay hijjahu lillahi tabaraka wa ta'ala wa an yaslama min arriyai wassuma qala ta'ala wa atimu lhajja walumrata lillah surat albakara alaya 196 entanda esookera ddala gyembasibirira eno nno tiri ku bagenda makka bokka wabula buli yenna akola ibaada yonna oba swala oba zaka oba kuzimba muzikiti oba kukolaki kasoo kiyita ibaada okubeera nga ogikola ku lwa Allah ogyemu bandabe bampulire banjogereko Allah atugambye mu surati lhajji sole mu surati lbakara aya 196 Allah agambye nti mukole mujjuze hijja emikolo gya hijja gyonna nejya omura naye nga gyonna mugikola ku lwa Allah jalla waala wamutabaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama an jabiri radiallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam litakhudhu manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujja ba'da hijjati hadhihi rawahu muslim ekirala hijja mugikole nga mugoberera omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama engeri gyeyaluŋŋamyamu emikolo gya hijja tokolanga bw'oyagala oba bw'onyumirwa oba bw'okuzoolaba okola hijja ng'okusinziira ng'omubaka bwe yaluŋŋamya kyetugambye nti entanda eno tekumakoyeka agenda emakka nena watagenda makka kubaye yasoose kukola mirimu ku lwa Allah nekyo emirimu gyonna ng'ogyeko n'ogwa emakka gyonna tunagikola ku lwa Allah bwe tubaaba okugifunamu empeera n'okusasulwa ekyokubiri okugoberera omubaka al iktidau birasulihi sallallahu alaihi wasallama emirimu gyonna gyetukola tulina okugoberera omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam gyonna kasogamba nti ibaada olina kuleeta omubaka kubanga ibaada kitegeeza nti
Allah jalla wala bamujira gira obombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bamujira gira amala amala nakula nalungamya enkola yayo chobula bango mbaka sallallahu alaihi wasallam yalinga kula hijja yakula hijja nagaba swaba byali nabo tibanange muntu nulire enkaliriza mulabye engeri gyenkola mu emirimu engeri gyenkola mu hijja namu musobola okulabanga namu munagikola bwe mutyo kubanga nyinzi obutafuna mukisa kubeera namwe muhijja endala era begwali mbaka sallallahu alaihi wasallam yakula hijja emu yakula hijja emu era yasembayo ye yasooka ate yasembayo Allah namujulula sallallahu alaihi wasallam kubanga hijja yali ku mwaka gwa mwenda ogw'omwenda gwennyini ogwo Sayyidina Abu Bakar Siddiq Allah anhu ye yakulembera hijja mbaka gwe yagamba agenda okulembera hijja ekyo kyalimu ebintu bingi ekimu ku byo abamanyi bye batugamba nti oba oli awo yayagala kumugulumminga okumuteekateeka yamanya nti obudde bukoze ki bumuweddeko kati ye n'akola mu gw'ekkumi hijja eyasooka era yasembayo eyiye ate Allah n'amujjulula kuba oluvannyuma lwa hijja waayitawo emyezi ng'ebiri n'ennaku ezigwamu Allah n'amujjulula n'olwekyo kyetwagaddemu nti keebe swala kyonna buli kyokola nga ibaada olwananga nnyo okulaba ng'ofuna enjigiriza y'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama engeri gye yalungamyamu gye yakikolamu gye yakiyigirizaamu tokola bukozi nga bw'olowooza nga bw'oyagala ojja kumala ebiseeramu bya bwerere oviiremu awo nga oviiremu awo nam asan ekitandeyo okubiri gyempawa mikwano gyaffe abagenda mu hijja yetuwa haji ayajtahida alhaju fi marifati ahkami alhaji walumra liyuaddihima ala basira wa an yasala ahla alilmi an shay'in qabla fi'lihi hatta la yaqa'a fi alkhata qala ta'ala fasalu ahla aldhikri in kuntum la ta'lamun surati alanbiya alaya sabia entandi yokubiri kwe kubeeranga okusobola okunyiikira okulabanga osoma ebikwatagana ku hijja dalasa muzijjumbire emisomo emirala ku TV ku radio mujijjumbire ebitabo ebisomesa ku hijja mubigule mubuuze tokola kintu kyonna nga tokimanyi tokola kintu kyonna kyonna mu hijja nga bw'olabye bakola ndabye bali nga bakola naawe n'okola aa kola buli kyokola ng'omala kubuuza basheekhe kubanga buli kibinja kirimu basheekhe kirimu abawalimu abaluŋŋamya emikolo gya hijja n'olwekyo Allah jalla waala yatugamba mu surati anbiya sura eno eyabiri mu emu aya ey'omusanvu nti mubuuze abamanyi bw'oba takola ki bw'oba tomanyi n'olwekyo kyembagambye nti kino ekyokukola ekintu ng'okimanya n'okubuuza ibaada yonna tekikoma ku hijja n'ibaada endala zonna ebiswala eswala bwonasala nga togimanyi onaafunamu empeera abamu basiya basiya tofunamu mpeera obeerona ebiseera byo yona okuba ng'ogimanyi eswala ng'egyesaalibwamu omanyi alhamdu omanyi essuula zisomwa omanyi empagi omanyi ebigambo ebyogera nga tusaala omanyi tahiyatu kakati bona aba tobimanyi kati swala n'olwekyo okusoma eddiini yaffe kitukakatako kubanga eddiini yaffe ey'obusiraamu eri yabikolwa practico si kukkiriza bukkiriza kyokka okukkiriza kwekuli naye kukulika paati endala ey'ebikolwa eswala olina okuba ng'ogimanyi n'ekyo nehijja naye endala ibaada endala n'olwekyo entanda eno entanda wadde nga ya haji naye n'atagenda makka naawe esigala ekukwatako bulungi naawe tewekyusa tugamba bagamba bahaji haji ati haji mujje muwulire emisomo gwammwe aa kasi omuntu yenna mukwatako nam asaazi ekyokusatu entanda eyokusatu gyetusibirira haji ayahrisa fi safarihi ala suhbati lakhiyari alladhina yastafidu minhum ilman wa adaban an abi musa al-ash'ari radiyallahu anhu qala
قال صلى الله عليه وسلم مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكيل فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة ونافخ الكيل إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة رواه البخاري ومسلم نوليكو انتاني يكسر جدوكو هاجيني هاجيتيكو هاجيني مكة ngana watagenda make kwata ku ne tusose ku yemaka baga babulira mwana wabo ngana omna ko kutokola kyo kunkumula tulikona agende maka ne nawe bikwata ko nam kwe kubiranga obe ofuna emikwano emirungi group yo yobira ofura mikwano yo kubanga mwe muva wana bantu ngasha twana tano mwine ingirije mukula mwira group ne mikwano nocho fuba kulabanga obeera muba ofuna emikwano emirungi egikuyambako mu kusoma mu mpisa mu kusaala eginakukubiriza bane tugende tusaale banaye tugende tukole tuti tugende tukole twawafu tugende tukugamba egikukubiriza ku ddiini so saba babeera mu mboozi abantu twakoye tujja kuddayo dda tujja kuddayo lumu funa emikwano mu mpisa nkulu nnyo ne muki ne mukumanya ekiyinza okwongerako ne mu ibada mu kusinza Allah jalla waala. Mu hadisi eno ya Abi Musa al-Ashari radhiallahu anhu mbaka yatukubira ekifaananyi. Nagamba ekifaananyi ky'okubeera ne mukwano gwo nga mulungi. N'ekifaananyi ky'okubeera ne mukwano gwo nga mubi. Yagamba kiringa yasooka ku mulungi oba ne mukwano mulungi. Oweddiini owempisa nga ye mukwano gwo nagamba linga bobeera oba bolina n'omuntu atunda kalifuwa naga kalifuwa oyo asobola okuwaako bobeera n'omuntu atunda kalifuwa asobola okuwaako n'akusiigako owulya ebikawunya n'ovaawo ng'owunya bulungi asobola okuguzaako bbeeyi ennungi nibaba obasi ekyo era ovaawo ng'obunya bulungi wadde tena kyakozeku ebyo bibiri kubanga olinaanye abatuna kalifuwa naga niye omuntu owempisa ensiiwuufu atalina ddiini atalina mpisa okubeera nga ye mukwano gwo ofaananako ng'omuntu bano aba wolding gwe tumanyi edda waaliyo ewolding ekika ekikadde ekimanyi banenge gye bafuuwa envuwe bati naye kati tukatugeze wolding nagamba wolding eyo bwobanga ogenze wali waayo kira amadinisa ge n'ensigi n'otuula awo ennyini awo kumpi naye oluusi ensasisa zino ziyinza okwokya engoye ezo oba si ekyovaawo naye ng'owunya bubi n'olwekyo omubaka n'atugamba sa salamu hadisi ndala anabi hurairata radiallahu anhu qal qala sala llah sallam arrajulu ala diini khalilihi falyandhur ahadukum man yukhalil wa abu dauda omubaka n'atugamba sa salama nti omuntu abeera ku mpisa za mukwano gwe nokyo buli muntu omu ku mmwe yeetegereze akuba ettooki mukwano gwe yaani kakati bino tebiri ku haaji yekka gutoli haaji tugenda nga makka oba wagendayo ani mukwano gwo mu famire ani mukwano gwo ku kyalo ani mukwano gwo ku mirimu ani mukwano gwo nolwekyo mukwano gw'oyo wegendereza ennyama ku nti ofune omukwano omulungi ogujja okuyamba kyobulabanga wano mu Buganda balina enjogera egamba nti mbuulira mukwano gwo nkubulira empisa zo bwoli wabanga bakwano gw'abantu mukwano gwo talina mpisa talina nsonyi avuma akola ki awala mpa asiganziro tawaina muntu gwaba kitiibwa alina ensaalwa tayagaliza takola ki era manya nawe ojja kwekanga nawe otansi okufuuka ebitende ebimu nga bitandise okukola ki okugenda ne bona botwanye muntu mulunti muntu mulamu mukakkamu awaabantu ekitiibwa mugabi mwesigwa mwesimbu era ojja kwekanga nawe ebitende ebimu bikoze ki nawe obifunye nam arabu entanda eyokuna gyempa baganda baffe ne banyinaffe abagenda mu hijja ne bakadde baffe
أن يكون معه في سفره ما يحتاج إليه من المال حتى لا يحتاج إلى ما عند الناس. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم: من يستغني من يستعفف بيعفه الله، ومن يستغني يغنيه الله. أو البخاري ومسلم. نوريتشو mu entala gy'enkuba enkulu nayo nga nkulu nnyo kwe kubeera nga osiba entanda omukandala gunyweze, omukandala gunyweze. Tugenda omukandala kitegeda sente zinakuyamba mukolesaamu kimu ejja oleme kutuuka eyo okufuuka kizibu eri abantu. Ha, ono omukuba akaama n'oli omukuba akaama batandike n'okwogerako ni ha nange yankubye akaama musimanyi sente yajja na ntono nange naye yankubye akaama. Tobeera kizibu eri abantu n'ekyo siba omukandala ogumala. Maama oba amuwadde ijo oba taata oba omuwalimu oba mukwano gwe oba ani nagwa wadde oba gwe wennyini siba entanda emala. Buuza abakutwala nti wayi kitakisa sente nga mmeka, ate otuuka eri oleme kuzoonoona mangu kubanga bamwagala nentana ngaemala naye natukayo nazoonoona nakyamuka ogena okulaba nga zimuweddeko ate ngaakyaliyo. Abamu osanga batandise n'okutunda ate ebintu atuukira muggula bintu ate atukeyo nafuna ebyalayisi ate okukisa nga sente zimuweddeko ate atandika okunoonya agula ebintu nokyo topapa. Twala entanda y'ebintu bigule mpulampula weebuuze kubaki kubakulembeze. Mpozi ensonga endala banetugondera abakulembeze twatu awulya umuri umara elhaji bane tugondera abakulembeze mu hijja. Abantu abamu kuffe twayonooneka tetuwa bakulembeze bitiibwa, twasiboga empisa eri abakulembeze naye kale mu hijja kale atlist mu hijja abagondere kubanga ojja kubavaako ebinakutuukirako tebijja kuba birungi. Bakugambye ku kisaawe tubaagala saawa mwenda gwotuusewo kkumi anze ennyonyi njimanye tebino ebyaje tebiriko kumanya wadde otambulatambula gwendera n'abakulembeze kye baba bagambye. Tofuuka nnyo mugezi mu byahijja. Babagee saawa nnya tugenda Mina akanze Mina saawa nnya okyagula bintu nja kutunja Mina manyiyo tujja kunya mmotoka wali ashara ashara banange byahijja obaomanyi emakka oba osomere bajobeera bwebanga oyina mutwa wefuba oyina omukulembeze banaetu bagondere wano mu Uganda ne mu kkubo na buli wamu. Naye ng'ogondera abakulembeze tekikola muyije mokka fe obusiraamu tugamba okugondera abakulembeze kubanga mugondera abakulembeze mwe muli okwesiima n'okugenda mu maaso mu kubaawukanako bizibu n'emitawaana. N'olwekyo nti ombaka gamba mu hadisi nti omuntu ayekusa yastafifu gamba ayewensa Allah ne amusaasira. Ate omuntu era n'omuntu ayefula nga ali bulungi wadde tali bulungi Allah amugaggawaza. N'olwekyo wadde nga tewatambudde nga oli bulungi naye likakusabiriza busiraamu tebukkiriza kusabiriza. Tekikulu bwa Makka wekagenda Makka naawe ali wano mu Uganda busiraamu tebukkiriza kusabiriza. Tebugaana kusaba kubanga okusaba tekwebereka naye byawuka n'okusaba n'okusabiriza. Okusaba omuntu aba n'obuzibu wayi nfiiriddwa nyazaala wange afudde nti bamuziikawa nti bamuziika ggulu naye ati binsanze sina wadde n'ekikumi tyo kale nakwezetransporti nfunye munukaani mitwalo ataano nakweze emitwalo ataano okutikuba tekusabiriza otikunafuka kusabiriza naye n'okubira abantu abalala nfiiriddwa nakweza asatu nfiiriddwa ngenda ggulu nakweza ana naye notandika noba no business okufiirwa n'ogifula business. Abantu abamu okufiira bakufula business naye si kirungi. N'olwekyo gw'oba osabiriza naye onaasoosi yabadde asaba kubanga yabadde ayina obuzibu. N'olwekyo twewale nnyo bahaaji ne bajjati okusabiriza mu hijja tugume naye nga tusabiriza. Naam, wakadhalika tubakuutira wa wujudi tariki nafakati
بالمعروف على الأهل والأولاد. قال تعالى وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف سورة البقرة الآية 133. بني تبكو بلي زابا حاج نما جاتي أبينو فلانج بدابا حاج abantu bogenda okuleka awaka oleke ngo bateeketeeke dde bulungi tubaleka ate nga tubaleka awo ttayo be banaamanya anedda bateekereteekere seera birimu abaana okudda mu ssomero tujja kgenda Makka ng'abaana basigale awo nga tebasoma sente zonna ozeeki ozitadde mu lugendo fuba okulaba nti abawaka ne bogenda okuleka awaka nabo lese obateeseteese bulungi obusembwa bwetugamba hijja y'abantu balina busobozi atalina busobozi gwe Allah tagenda kuvunaana bwoba ddala nga tubulina so ate bwoba obuyina ne weefula tabuyina Allah agenda kuvunaana kubanga Allah tebamulimba ye yabukuwa era abumanyi nti obulina bwoba tobulina era amanyi tobulina naam Allah agambye nti omuntu ng'omusajja omukulu ng'omwami awaka taata alina okulaba nti alabirira abantu be abawaka abaana n'abakyala n'abantu bonna abali mu maka ge baliye batya abagenda byonna ebyo bakolere enteekateeka ennungi ng'ogenda mu hijja ekyokutaano alhamis entanda eyokutaano wujudu almahrami watazidu almaratu sharuta sadisa wahuwa wujudu almahrami alladhi safara maaha walmahrami kad yakunu zawjan أو أبا أو ابنا أو أخا أو غيرهم. عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم لا تسافر المرأة إلا ومعها محرم. فقال رجل يا رسول الله اكتتبت في غزوتي كذا وكذا وخرجت امرأتي حاجة قال اذهب فحج مع امرأتك. رواه البخاري. بنانجي ensonga endala enkulu ennyo wano songa abamu tugibusa amaaso kekubeera nti saidi yo omukyala ku busobozi bw'omukyala ateekeddwa okuba gebayita mahalami mahalami ye muntu ayinza okuba bbaawe oba omuntu yenna mu famire ye amuzira okumuwasa bbaawe ye oledi ayingira mahalami oba taata we oba maama tuli ku mukyala oba omwana we oba muganda we oba abalala nga bwe bagenda n'ekyo omukyala ye kubanga etteeka ligamba nti omukyala tateekeddwa okutambula lugendo lunene okugyako ng'alina omuntu oyo amulabirira amusitulirako n'amuyambako kati amakesi ani agenda ogasitula ani agenda omuwerekako mu maduuka omwo ng'agula ebintu ebirabo oluusi musuubuzi n'olwekyo yeetaaga omuntu ono nga wabuvunaanyizibwa naye bona amuleka attayo abalala bajja era ajja kufuna abalala balolabye n'ebyo n'avambi tebijja kuba birungi n'ekyo obusaamu bwo butangira ekintu nga tekinnakolaki tekinnabaawo bugema obusaamu bugema n'ekyo bugamba nti omukyala tatambula kujjako ng'alina omuntu oyo kati swaba omu yabuuza bwe yawulira adiisi eno ngombaka agisome kyava abuuza nti ya rasulallah ensonga gy'osomeseza enkutteko omukyala owange ennyini agenda hijja agenda mu hijja ate nze ngenda mu lutalo lwa ddiini bampandiise nkoze ntya mpaka namugamba nti ebyotalo ddiini biveeko genda okole hijja ne mukyalawo abamu batera okunyonyola simu ebiki ebiwanvu awo saga mbigendamu naye lajtihada maa nnaswi abawalimu bwewabawo nnaswi tetukola jtihadi nti ate salinawo maru ate salinawo bakari ate yakkiriza ate gundi tebikola nnaswi eri swaliha nti omukyala olaba ono yali agenda mu jihadi ambaka namugamba ebya jihadi biveeko genda okola hijja naki ne mukyalawo asadisu ekyomukaaga kyetusibirira bannaffe abagenda mu lugendo nno ayashtagila bidhikiri wadduaa walistigfaaru wayahfadhu lisanahu illa min alkalami bilkhairi wayashgila waktahu fima yaudu alaihi bilafiyati bilaqibati alhamida wayajtaniba aljidala wa arrafsa walfusuq qala taala alhaju ashhurun maalumat
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج سورة البقرة الآية 197 banange okubeera nga hajj obudde buno bw'ogenda e Makka leka kubuzanyisa leka kubeera ku ssimu oli ku WhatsApp oli ku Facebook okyatinga okola ki onyumya mboozi ebiseera ebyo si byakunyumya mboozi ogenze mu kifo ebitukuvu ogenze n'ova mu 10 z'abantu Allah alonze ggwe ebiseera ebyo bikozese bulungi beera mu kwogera ku Allah mu kusaala mu kusoma Qur'ani mu kwetolola Kaaba mukola ki mu ibadaati mukubeera mu ddalasa mukola ki ab'omu ddalasa basomesa beebasi twabisomasoma dda beera mukalofu n'empeera n'olwekyo okulaba nti okuma olulimirwa ebigambo olulimi kusimattula kuwemula kuyomba kuvuma kukakanya ebyo byonna mu hijja tubyewale newankubadde neetali hijja tetukkirizibwa bikola naye ate mu hijja kiyitirira nokyo ebiyogera ebigambo byonna ebiyinza okuvaamu ebirungi weewale enjawuka jidaala okuba empaka obwononefu Allah ga nti hijja ekolebwa myezi esatu egimanyiddwa omuntu Allah gwabanga asomosezza okukola hijja tayogeranga ebigambo byensi mattu ebyobuweemu okumekkula n'ebyononefu n'ebyokuba empaka ayiri mu surati albakara aya 19:7 n'olwekyo وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع قيام ولدته أمه أو البخاري حديث لا نتجيزه ومتوى قيل ما قد أنت يقول يأيو بيشام نادي قول يأيو ميزي ميشام ومتوى يأكما ونغتين أشونون ونغالين ونكو ما موري يا مزالة يأيو مسام يتوى سبيل الله بنافي مكوان جافي Allah basobozesezera tukusaba Allah basobozese waleme kubaawo kyekiika kyonna obulwadde buleme kubatawaanya kubanga nyinza okulwala tusaba Allah waleme kulwala gwe hajji oba hajji ti ate kati kugenda e Makka so naawe atagenda Makka naawe tukusabira obeere bulungi waleme kubaawo ate sente ate visa zonna Allah batanafuna visa tusaba Allah abangwize mufune visa abatannamalayo sente tusaba Allah mumaleyo sente tusaba Allah gavumenti waleme kubaawo kirwadde kyonna kigwawo waleme kubaawo kiremesa kyonna tubeere emirembe enyonyi nga zitambula bulungi na buli kimu eno mu nsi gyetuva ne mu kkubo ne gyetulaga n'olwekyo waleme kubaawo kyonna kiremesa mikolo gino butatambula bulungi naam ekyomusanvu ay yahdhara idhaa ghairihi biqawli aw fi'lin ويعامل الناس بمثل ما يحب ان يعاملوه به عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال وفيه فمن حب يزحزح للنار ويدخل الجنه فتاته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الاخر ولياتي الى الناس الذي يحب ان يؤتى اليه او مسلم بنانغي يوال هاجي مغامي فناكي بتو يامبا بغينا مكنا متاغندا نيكا تليكو هاجي فتوليزا weewala okunakuwaza omuntu yenna oba mutambulano oba munayuganda basimuna uganda oba mukozi oba munno oba mukulembeze oba obasanze eyo oba muli mu nyonyi oba muli mu bbaasi oba muli eyo mu tenti weewala oba mu kkubo weewala okunakuwaza omuntu yenna n'ebigambo ng'okozesa olulimi lwo oba ng'okozesa ebikolwa byo osindike osambe okole ki kyewale nnyo era kulagana n'abantu bulungi nga bweyagaana naye bakulagana naye bulungi ye hadisi gyetusomye ye Abdullah ibn Amr agamba nti omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti omuntu ayagala Allah mutaase omulira ayingire ejjana okufa ku musange nga akkiriza Allah n'omubaka we osabanga nnyo okufa ku kusange ogeno okufa ng'okkiriza Allah jalla waala era ng'omusinza ate nga okkiriza n'olunaku lw'enkomerero era kulagana n'abantu nga bweyagala bakulagane naawe buli kyowulira nti kikwikosa tokikola munno oba kigambo oba kikolwa buli kyowulira nti walikyagadde naawe ne munno aba akyagala n'olwekyo kyo nakyo nkiba kubiza ekyomunaana n'ekyo tekiriko haji yekka niwe toli haji fuba okulaba nti ebintu byonna byolowooza nti bikosa manya n'abalala bibakosa tobikola banno byolowooza nti webyagala n'abalala babyagala naam ekyomunaana athaminu ekyomunaana
nga tusibirira abagende Makka ayatuba fi hajjihi wa qablahu taubatan nasuha yukulihu anil maasi wa yan ndama ala mahasala minu wa yaqida al-azma fi al-mustaqbal ala an la yauda ilayha wa idha kana al-dhanbu yata'allaku bihuquqi lil-adamiyin falayhi an yaruddaha ilayhim in kana maliya aw yatluba minhum al-musamaha idha kanat al-isa'atu ilayhim fi idha'ihim bilisanihi wa yadihi illa idha alima annahu yatatabu ala ilamim bidhalika mafsada wa furqa wa shahana. Naam, ebigambo bingi wano ne olokuba nti TV eno abamu tusonyiwa kuliko abalala abagiwuliriza bangi abamu nga luganda tebakola kitaba lutegeera nolwekyo olwabo luno lubayambe eno TV kuba wanene nnyo nolwekyo kyokulaba nti oluusi tusomako ku walabu netugatambu ku walabu oluwerawerako bannaffe abalala batawulira luganda basobole okukola ki nabo okuganyulwa. Naam, nolwekyo agambye nti atekeddwa okubanga agende Makka tukubiza weenenye kati nehijja nga tenatuuka nebwenaabakolamu ijja nebwenaaba ewedde weenenye kati kyobula nti kimagaye bikola sanisaidi si agenda Makka ekaya abayenenya naawe atagenda Makka naawe olina okwenenya kubanga naawe kikakatako okwenenya ate tomanyi buwangazi bwosigaza weenenye weekuwe mu kifuba bintu byokola kusaidi ya Allah olongoose nokyo ove ku byonoono byokola era obere nga wejjusa era omalirire obutaddamu kukola nsobi. Oyinza okuba badde onywa sigereti manya nti sijja kujja ku sigereti obadde oli aliba ennyumba yo mulimu bamwenge kubanga basasula sente nyingi ate basasula emyezi mingi n'ebirala mulimu looji omukyala simuwoowa omwami sitakuwoowanga nolwekyo weenenye kati ate osigale nga weenenyiza era nga wejjusa okuba nti obadde okola ensobi eyo n'ebirala byonna bingi nnyo interest n'ebirala nolwekyo nti bweribanga ekyonono kiba kati iwo ne munno munno wamuli azamanya beera nga omusasula bwekibanga kizi nga wamukosa bukosa wamuvuma wamukakkanya wamutyoboola wamusiga enziro n'ebirala egyo era naawe weenenye mu ngeri gy'oba osobola okwenenyamu era n'ebirala ebiringa ebyo nolwekyo waliwo byoyinza okusonyiwa byotasobola kwogera muno nti nakola kino tuyinzaga wasobola ensobi wakola obuseegu oli ku mukyala wa munno tuyinzaga nti amunaye ensonyiwa nayenda ku mukyalawo oba nayenda ku bbaawo nolwekyo waliwo kyoyinza okwenenya notakyogera singa kinaavaamu emitawaana naye sikala nga weenenya asigala nga omwogerako bulungi itiinza okusaddaaka ng'ogamba nti sigenda kuddayo kukola nsobi ng'eyo nolwekyo muyitirize mwogereko bulungi oba oliawo Allah naawe naakusaasira. Nolwekyo baganda bange ibadallah bahaji ne bahajati abaddu ba Allah yastaiddu hujjaju baitillahi alharam hadhi alayam ila baitillahi alharam bimakka bahaji wetwogerera bangi mu nsi yonna bali mukwetekateka genda Makka abamu bagenzi abamu batuuka dda kisinzira ku puroguramu ne sente n'ensawo eri abamala emyezi ebiri eri kumpi esatu nga bagenda mu Dhulqaada bagenda mu Shawwali Dhulqaada n'amasangayo paka lebanamaliza emikolo nekyo bahaji mu nsi yonna bali mukwetekateka ogenda e Makka li adai faridat alhaji imtithala liamri rabbihim aza wa jalla haitsu qala walillahi ala nnasi hajjul bait man istata ilayhi sabila man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin surati al-imran al-aya as-97. Nolwekyo nga bali mukutuukiriza baiti kati kugenda okutuukiriza empaji eyokutaano mpaji z'obusiraamu eyokugenda e Makka era nga Allah bagamba mu Qur'an nti Allah yalalika ku bantu okugenda e Makka abo abalina obusobozi wastijabata li amri nabiyihim sallallahu alayhi wa sallam
ayuha nnas inna allaha farala alaikum alhajja fahajju era nga baanukula ne okwanukula omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti abange mu abantu Allah yabalalika kugenda hijja mugende Makka. Ekyomukisa omulungi Allah yatwagala nnyo hijja eno yo ekakata ku muntu omulundi gumu mu bulamu bwe. Alhajju yajibu ala almuslimi fi lumuli marra. Hijja ekakata ku muntu omulundi gumu. Awamuna okuba nga mpaji namba ne waba olina obusobozi. Hijja esigadde zakyeyagalire tewali mutawaana. Naye nga hijja ebeeremu ey'etteeka ezisigadde zonna waba ozikoze ofuna empeera naye nga zakyeyagalire. Nolwekyo bonna Allah kutwagala nakutwagaliza nakutwanguyiza awamu n'ekyo kwaba balina obusobozi fude tulinaako byakwekaka tena busobozi nedda totunda akayumba mu nsula ng'osigale ng'ate opangisa nedda kapoloti koyina atani ku kikumi okatunde miliyoni 15 otundireku n'akayumba ogende Makka abantu obasigale ng'ate tebalina ebasula nedda ijja erikwa balina obusobozi teribirimu kutambuza bigere otambuza bigere nedda ujjako nga bigere oli wali kumpi naye ofe wana uganda nti otambuzeko bigere tebiriiyo nolwekyo hijja neibada zonna okutwalira wamu tuzikola olwokuba nti Allah yazitulagira ate Allah buli kyeyatulagira kirungi era kitugasa era ffe tukifunamu ate Allah buli kyeyatugaana kibi era ffe tufiirwa nolwekyo buli lwokola Allah kyeyakulagira gofunamu kuno ku duniya kuno ku nsi kwennyini nga tonnafa ate ne woonaaba ofudde ogenda kwesiima ate buli weetantala okukola Allah kyeyakugaana gwe wennyini kuno ku nsi ofiirwa olina byofiirwa bingi olina ebikosebwa nnyo awamu n'ekyo ng'ate bw'onaatuuka mu maaso ga Allah agenda kukuvunaana n'okukubonereza bw'anaaba takusonyiye n'olwekyo mikwano gyaffe mwenna abagenda emugendo luno tubasabira mutambule bulungi mutushikirire bulungi Uganda mugenda kusinkana amawanga ganjawula amawanga mangi naye mutuweesa ekitiibwa nti abo bannayuganda bantu balamu bannayuganda bakakkamu bannayuganda besimbu bannayuganda bantu bakulaganika nabo balungi nolwekyo mutukiikirire ng'eggwanga mutukiikirire nga abasiraamu aba Uganda nolwekyo abakulembeze baffe abakulembeze abagenda bakulembera nabagambye mubayise bulungi mubagondere mubawulirize alina abo tubasaba nabo babayise bulungi babasaasire aweetagisa okukwatakwatamu bakwatemu kubanga embeera buli muntu agiraba nolwekyo tusaba mubeere balungi mubeere bakakkamu mubeere bampisa ne wano mu ggwanga mutuweesa ekitiibwa abasiraamu ekisaawe kati kigenda kubeera bizi nga kibeereko basiraamu ne bannaffe abali ku kisaawe entebe n'abakikolako bonna tubayise bulungi tubanguyize emirimu gyabwe kyebatugamba tubeere bagonvu abakwata amateeka nolwekyo tebiyinza kuggwaayo naye mukkirize tukomaawo سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لا اله الا الله الله اكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله